omuzi buwembo meya wa ekibuga kya Luweero atera saba meya wa meya ba Central Region ba Uganda Region ndi musajja muyimbi ngokutye kwebyo kusookera ddala obuweereza bwange obw'ebyobukulembeze bugenze okujja okubaawo bansanga nga nali muyimbi era ekitone kino eky'obuyimbi kyanyamba nnyo okubeera nti penetratinga abantu abwe nasabangamu akalulu kuba nti basobola okumpa omukisa nange okukulembera ekyo nkyebaliza Katonda nti bampa neera emirimu ngikoze bweyitako e Luweero ojja kusanga nti enguudo zokka 19 maze okuzikolako katale ka Luweero Central 300 square meters maze okuzipevinga ettaka lya kusasiro acres 5 tumaze okuliteekamu nteekateeka ya proch wamere lisasuleko 50% ekibuga tukifunidde physical plan okulaba nti nga meeya era atambuddeko kuba omuyimbi obeera otambula bitundu ebyenjawulo oliwo ogenda oba okoppa nkopi y'okulaba nti twagala tuimprove ne ku kibuga ekifaanana physical plan twamaze okukiteekawo era nga ekibuga kitambula mpolampola so mu mbeera eyo okutwaliza awamu nkakasa nti emirimu gitambula bulungi ne flat eri awo eya office block naye onagitaddeko omwaliro mulamba mu myezi gyensusa okukola ekyo nkakasa nti munnaluweero leero ne munnayuganda eyeesiga questions zimudisappointinze that side at this time around nzija okuba nti nkomawo ati mu kintu ekyandeeta abantu okusobola okunesiga bangi bandabanga nga bandabanga midioka maybe but I proved them wrong kyonaku olwaleero ngenze ngattako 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 musically mbaddewo buchatu bandoza mbulu nakata oluyimba lumu kirommo olwalimu lwasa ne mukyalawo ne gwe bayawukanye naye era mu December lwaleese award ya high school music award ekyo nekindaga nti musically mbadde nsigaddewo so okuva eyo kuva mu December mbadde sitanga luyimba guno omwaka era luno lwe luyimba lwange lwensosokuta awepa nga maze okufuna oluyimba chupa atulwandiise ku 32 records ewa Spice Diana awo owa producer One Blessing ate oluvannyuma twanoonya nti oluyimba luno tuba tulukoze collaboration lusobola okubeera olw'enkizo oba tukutenga ssimu fena tujja n'ekirowoozo ntufune eddoboozi ly'omukyala asobola okuyimba tuliranga amalobozi gasobola okubulendinga ne gakwatagana fenna bwe twalowooza ekintu kimu ngenda okubuuzaku kulukatinanugangamba tuwefiye ngenda okubuuza ku ambasada fabes mukwano gwange nga ngamba oluyimba tuwefiye ngenda okubuuza producer erina nga tuwefiye ne ngamba okay let's go in for fille so that's how we came in for fille ne tubeera nti tumukontaktinga ne tufuna appointment ne tumusinkana ne twamusinkana oluyimba yaluwulira introduction naluwirako ne ku vasi ndowooza obutikitiki bwalinga 10 agamba this is a nice project I'm going to do the project era siina kye neetaaga amanzi nti oba bannyambemu kino ba kino naye nange kye naaba nsobodde personally nja kukikola because the project is good and I'm so talented so naye nansaba nti tujja kusobola okwongera okulaba data hub ye mwami we kati era that very night netusiga naye ku isabere ntindaawo naye naluwirira like 6 times amangu zali namu kwesi namuga nti next project tugende maso tukole ki tukole oluyimba waite naku tuzanga satu na mazo na demo ne tugenda mu studio na recordinga yamala ku recordinga like then in the next 4 days twali olude tuli mukola video era video ne tujikola wansi wa Alan Soja nga director ne MC Kati bebamuku wa directors abaliwo kyokka kye nalaba olunaku olwo nga buli omu yali afa nnyo ku munne nze nenda bantu oluyimba luno lwali ndoza lubatuukirako nnyo because like wonder nti ojjukira obugambo obwo bwe nakugamba nga tukyekwana something like that yayambalangako yena nga tata abi mfananye nti anange ofananye bulungi nayingira ki nayingira short so nze I was amazed era nalaba nti oluyimba lwange ku lunaku olwo lwayotuuse ku bantu abalabika nti mitima gyabwe balina okwagala obaoliawo naye tebakyali wamu nnyo naye nga balina ekibagatta bwe bajjukira mu memories zaabwe balina kye basobola okusika ne balaba nti kisobola okubaleeta okubanga bali wamu so oluyimba olwo ne tulukola vidiyo ne tugita recent last week on Friday so kati saawa zino neebeera nga etambula olunaku olwo mbadde nfuna ebibuuzo bingi okuva eri abantu abatonotono abamanyi Christians ku side eya leadership ku side eya music naye nga bonna kati nabagatamu omuntu omu Christians ono abeera ku stage oba mu music Christians omu gw'osanga mu office nga tatambuza ekibuga ate Christians gw'ogyosanga ngaali mu office bammeeya banne gye bamukwasa okubeera nti ng'abatambuza so mu mbeera eyo nga nina okubaako ebibuuzo ebitonotono
byensobola okuddamu eri abantu e press conference eno olunaku olwaleero nange okulaba nti nnyongera okuba nti abantu bongera okutegeera Christians yanne esinga obukulu mu bulyo okumanya nti ndi muntu ayagaliza ate ndi muntu ayagala nze bwe njagaliza omuntu njagaliza omuntu n'ebyange byonna siina muyimbi gwe ninako lutalo mu Uganda si nsonga oba awagira kibiina kyobati kubanga nze ng'omuntu nina kyempagira ekyo kyempagira kuba kukkiriza kwange ate naye kyawagira kuba kukkiriza ku ŋŋoma so nze ng'omuntu wemanga nina kyenzikirizamu kyokankikirizemu then ekisigadde ekitugatta nga music kisigale ntusobola okwegata mu tukola oluyimba so nolw'ensonga eyo omukulu Christians mu